Petro Nkaleka, mutuuze mu kabuga Njapanda, akasangibwa mu Democratic Republic of Congo, era nga musajja musuubuzi. Byaguza bakasitoma be abisuubula busunga ku nsalo eyawula Uganda ne Congo, wabula atubuulidde nti ku lunaku Uganda lwe yayingira mu ggwanga lye, amameeme gaamutundugga era ebyokusuubula n'asooka abyenenya. Siku tulisikia hiyo ndege zikipiga, tulianja kuwa naoga. Na wakati hii UPDF ilianja ingia, nao tukakuwa naoga pia. Je, aliye kukumye, yabitegeera nti abazze sibalumbaganyi, erango olwaleero, yasaze wajagezese mikisa gy'asuubule, bizinesi yereme kugwa. Ndipo sasa nimekuja kununua hivi vitu kuingia ndani ya Congo. Bannansi ba Congo abalala nga Nkaleka nabo olwaleero beeyiye busunga okuddamu okusuubulagana ne bannaabwe abaakuno. Okusinziira ku basuubuzi ba Uganda nga Dan Mugume, amagoba geeyongedde kubanga n'Abakongo abaali batya okusala olw'abajambula ab'ekukumi embibira mwe bayita nabo bazze. Kituufu kati abagola be bangi kubanga feesi nnyingi tulaba mpya mu kifo kino kusinga emabega kawo nga UPDF tena yingirayo. Kyokono atubuulidde lwaki embeera bw'etabuka mu Congo abasuubuzi baayo babeepena. Batya kubanga bali bamanyi obulemu bugenda kubaawo ate nga sente zaabwe bazisigaza mu nsawo. Ebisinga okusuubulwa mulimu emmere enkalu, ebyokunywa ebiweweeza bepone ebyo ebitamiiza. Muguma atubuulidde nti newankubadde emirimu gitambula, bakyalina obuzibu n'ensimbi z'e Congo ate ababaguza be batunda kuno ze batakkiriza. Sente tulina okuzizaayo ne baziyendula ne batuwa mweze waffe wano. Ati oluusi ozitwalayo omala wiki namba nga buli lw'ogendayo bakugamba eze wano Uganda teziriiyo. Ng'abatunda ebyokulya bajjuza nsimbi mu nsawo, baba amaduuka g'engoye bagamba nti bakyalya bisiikirize. So nadde bayingira omuku omu nga bayita eyo gye bayita, badde batiddemu nga tebamanyi kikiddako, naye nga mu bizinesi endala tulaba nti emirimu gitambula, naffe ne tubeera bagumu nti inshallah n'abaffe bajja kujja paka. Akatale k'omubuulo kano nako tutegeezeddwa nti kaali kaafa, olwaleero basazeewo okujja bagezese. Abantu bagula, bakongole bali mu kugula. Kuba buli omu akola ebiseera ebisinga kizibu okuvaawo nga tokoze. Newankubadde abasuubuzi mu kitundu kino bagamba nti emirimu gyabwe gizzeemu okutojjera era nga n'amagoba bagafuna, tekimanyiddwa oba kigenda kutwala kaseera ki, kubanga UPDF mu Democratic Republic of Congo tegenda kubeerayo lubeerera eriyo kaseera buseera. Solomon Kaweesa, NTV, wanebusunga ku nsalo ya Uganda ne Congo.